zonne okyali ku lutimbe mukwano gwange olwa Chaos TV nkyali muzzukulu wa Kasujja Kalule akutuusaako ensonga zino zonna nze weetaaga okwongera okuba nga bw'otyo mukwano gwange omanyira ddala katukkiriziganye obudde buno tweyongereyo ate okwekenneenya bingingi ebirala ebyo ebibadde mu nsi eya waaka ebibadde mu nsi y'amawulire ebyo weetaaga okuba nga mukwano gwange omanya olunaku olwaleero yala nno kutwala mu kitundu bakiyita Haifa kino kyabannaffe ab'eggwanga erya Isirayiri gye twagadde tutuukeyoko otegeere omulimu abasajja bakulu gwe batuuse okuba nga bwe batyo nno mukwano gwange bakula baani ogamba ebintu byateredde mukwano gwange omuhizibullah kyakoze Haifa kyo olowooza mukwano gwange gubadde muzannyo abasajja balumbye bubi nnyo balumbye na mutima era gwe nfunako obufunyi mukwano gwange olunaku olwaleero batubulidde nti ebikompola leero ebibadde kwagamba bitonya butonya nga nkuba batugambye rocket strike on Haifa cause widespread damage and casualties omujjirano gw'ebikompola bino ogutonye ku kitundu kino ekya Haifa gwe gutonzewo nate mukwano gwange okufa gutonzewo okulumizibwa awamu n'okulaba nti ebintu bingi ebyonooneddwa ebitundu gamba ng'omwalo ogwa Eilati n'ekitundu kino ekimanyiddwa nga Haifa bibadde nga birumbibwa naye ng'emirundi mingi abasajja bakulu nga tebakkiriza era nga tebatubuulira damage efaananyi etya naye ku mulundi guno njagala nkutegeeze abatubulidde ng'omusajja omuhizibula kyakoze obadde tokyasobola kuba nga bw'otyo okikweka okuggyako okuba ng'okkiriza bukkiriza nti ndiidi embwa zinkubye akati embwa nnabakizi ne zikubye abaana bano ab'eggwanga lya Isirayiri ne batuuka okuwoloma ne batuuka okuba nga batuwogganira batusaba kimu kyokka ab'e Uganda mujje mutuyambe kankutegeeze ggwe mukwano gwange akyali nange nti omusajja omuhizibula akimanyi nti anaba kuba nga bw'aty aweera era nga bwe yatuuse okuba nga asuubiza nti tukyalina embavu okulwana olutalo n'okumala ebbanga lya myaka etaano tukyalina embavu okusigala mu lutalo okumala ebbanga lya myaka etaano nga tufaafaagana n'abasajja bano ab'eggwanga lya Isirayiri ebyo nkiddamu nti byayogeddwa omusajja bw'atyo mu Hezbollah ng'akulembeddwamu Sheikh Naim Qasim ono nga kati ye ssaabawandiisi owa ekibayita Hezbollah kale nno neetaaga okutegeeza omulimu guno nga ye gutambudde batubulidde nti ebikompola mukwano gwange ebyebika ebyenjawulo bye bituuse okuba nga lwakiri bitondawo ekikka ekibadde ekikwafu ddala mu bwengula bwa Haifa okubogoka kubadde kw'amaanyi era nga bba abantu ba bulijjo batuuse okuba nga beetamwa kubanga buli kadde oli abadde agezaako okugamba nti azze ku mirimu gy'abeere nga bw'aty akola naye omuliro ogutuuka okuba nga gufubutukayo n'amaloboozi gaawulira bonna balina kudduka mu basements wansi balina kudduka mu bankers wansi gye beekukuma okusobola okuba nga bataasa obulamu bwabwe olwo emirimu mingi gituuse okuba nga giyimirira abantu ne babeera mu mbeera nga tebamanyi kiddako paniki mu bufunze nti ebadde y'amaanyi omuliro guyitiridde nnyo omusajja gwabatuusizzaako naddala akawungeezi ak'olunaku olwajja olw'omukaaga naye kiri ekikeesezza olunaku olwaleero significant damage and destruction bino byongedde okulabwako naddala including power outages impacting several parts of the area amasannyalaze gavuddeko ebitundu bingi bizimedde olukati bano abali mu basements wansi abali mu bankers wansi n'otuuka obasabira n'obuuza nti kati bo babali ku ki naye nga batugamba it's been a number of rockets that made impact in Haifa watulabidde ebikompola bino ebibadde ebiwulirako ddala ebyesoloseza paka mu kitundu ekyo ekye Haifa munda mu ggwanga erya Isirayiri ng'olutalo lwongera okuba nga lugejja obudde buvuze okumala essaawa zibadde mukaaga mulamba ne buvuga okumala eddakiika ana ne busirikamu katono ne buddamu eddakiika asatu ne busirikamu naye ng'omugatte batugamba buvuze wakati mu ssaawa mukaaga mulamba ng'abantu abulijjo buli kadde n'ebitundu ebirinaanyeewo babagamba nti mwenna poliisi mwongere okuba nga mwekukuma olaba n'ekitundu ekirinaanye Haifa bakita kiraayo oti yenna abagambye poliisi mugende mukweke emitwe gyammwe eri mu zibbanka ze temuddamu okugezaako okubanga lwakiri nno mwetantala okuvaayo olw'okuba nti nno mwagala okubanga mukwata amawulire yeyo nno embeera mukwano gwange etandise okubanga bw'etyo erabwako waliwo ebizimbe ebikubiddwa n'emmotoka ezikubiddwa mu kimu kyebaita Karumyal ekyo nakyo ng'okisanga mu matwali gano mukwano gwange age Haifa abasajja gye batanulidde okubanga bakola ebikwekweto bino naye teweerabira nti mulassa habu center bakyaliwo nnyo okukujjanjaba bakulembeddwa muzeyi mulassa wamu ne ssenga Namata abagambye jangu otusangibwa ne Kawempe Mbogo
atukutuseko obujjanjabi mukwano gwange bojjo kusima amaaso gakutawanyiza galike kifu amaaso galike nsenke eddagala yeffe abalirina erigenda okubanga likuzza mu mbeera ate ku ssente etono ddala. Obulwadde bwa alusa bukuleetera okufuluma omusaayi, ekikero tekikuggwako, lyayo katono nnyo olubutono lwepika, jjangu ofune eddagala ekyo ogenda kubanga okiwona insha Allah. Abalina sukaali okooye okumira empeko, okooye okubanga wekuba ebiyiso, jjangu ofune eddagala otebenkere. Abakyala onoonyezza omwana abuze, jjangu ofune essanyu lya nnabaana. Abasajja buli kadde ofukafuka, jjangu tukusimbe prosta life, bwe kiba nga prostitute yeegaziye bateekateeka na kulongoosa ebyogenda byerabira. Gwe mukwano gwange agambye ekisenge kikalubirizza obulamu, tokyalina ssanyu mu maka era tokyali taata kimala, tokyali mwami bakulabanga gundi wuuyo akomyewo, jjangu bakusimbe majegere. Bwe banaakusimba majegere naawe olina ky'ogenda okusimba omuntu nze nkubuulira, obulamu bugenda kukunyumira ng'ekyamazima bukyuse kinene, kitegedde? Bamulasa bosinde tewerebira balikawo empembo god delivery bajukola bekwateko nakugambye ni wabweru wa gwanga lituuka bulungi. Nao bwe tumala okubanga tuddayo mu kitundu kino ekimanyiddwa nga ekye Haifa, abaana gye basobodde okubanga bakola ebirimi omusajja ow'eggwanga lya Isirayiri, amawulire tugafunira ddala kati okuva eri mmeeya w'ekitundu kye bayita Haifa, ono bamuyita Yona Yahavu, avuddeyo n'atugamba the city has become a focal target for Hezbollah which not sparing the settlers in light of the attack. Nti ekibuga kati kifuuse kati oba oli obuli kadde ekyo ekiruubirirwa okubanga kiwuttulwa. Omusajja omuhezbollah buli lwakya ku makya kati ekibuga kyaffe akyasooka okubanga bwaki atunuuliza amaaso, mukwano gwange oba oli awo ag'ekisa okulaba butya bw'agenda okubanga atuyisaamu lunaku. Alumbalumba nga tasoode yadde okubanga bwaki mukwano gwange asaasira abantu abawangalira mu kibuga kyaffe. Owulidde mmeeya bw'ayogedde ebigambo ebyo, bamuyita Yona Yahavu, mbu omuhezbollah se baatukubanga tayimuyedde kusaasira bantu. N'omubuuza nti Netanyahu kyakola be Lebanoni gw'olaba ki? N'asuula ebibuga awatali na muhezbollah gw'olowooza ye abatakimanyi nti eriyo abantu ba bulijjo. Kyekyo nno kyenkola bannange saagala bakinkole. Ono ayongedde n'agamba Haifa is the third largest mu bitundu bino and serves as a hub for an abundance of institutions and establishments but remains under Hezbollah fire. Ekibuga kyaffe ekimanyiddwa nti kijjudde oba oli omukwano gwange kugamba enkizo nnene, naye ate omusajja kyayongera okuba ng'akubaakuba buli kadde. Ajjukira nti abasajja mukwano gwange aba Hezbollah bano baalangiridde ebikwekweto ebikwekweto musanvu, naye nga ebikwekweto bitaano byatunudde ekitundu kino ekye Haifa era ne batugamba tebagenda kuwera paka nga ne base gye bayita Shayeleti eyo Naval Command Headquarters balina okubanga bajukuba. Tewakyali muzannyo oyo bamuyita musajja mu Hezbollah. Olaabwe nnyongedde okusiima olw'okutambula n'olutimbe olwa Kaus TV, mukwano tojjangaoko.